Kuru figo kumanya musiru emirundi chikumi. Inti nze nakula muulizo bamba denga muulizo full figure akula muuliriza full figure nakula muuliriza full figure ekizibu kyabe kiri kimundi bwe bategeera tebategeera etere tebalitegeera bagenda kufanga tebategedde kyekyo mukiso mu biche tufunye mu abantu atenga government ene bawadde omukiso okubeera nti abakulembeze abe mu kitangala abakola ki abalabirwako baisimayi chuli amasasi n'agamba akasente akabanja tatusiri walirako Tatusiri wali yako agende mukabuyonjo olwensonga aina bimuruma olwensonga nti oba sikyekyo aina kyagudde eddalu kiki naye nze kyensubi amwebyo byokuba isima o Alex amasasi yes tokulaba omulungi yenna nkwaniza kushola leero tuline Dr. Kaluna tugezaako kubanga twogera ensonga eziri amugwanga Uganda of course abagiyita the watchdog atugezaako kubanga tutemateme ensonga Wanda Boyiji ayi channel eyo kwe tuli kwe tusinzira okubanga tukwereza abatulabira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abawala abogera okubanga mwagala okuwa bya doctor mbagala nyuma na ku video ya kalika video kendateekayo aka King Michael Mwafuna mwude gena yao kalabu mwana ya gamba. Na yae ono msajia. Ni komenti ujaginda yo jisome ku TikTok. Na yenga atuwagala nyaba yonge dokubanga watu wagala. Bantu dokta vyonge lididalu kwa wagala. Amin. Basi mempele zayo. Ila nukuba wa information. Bastard information. Obulamu na yenga bulibutia. Obulamu bulistede tuweleza gwanga tulabenge gwanga liencha liberachi. Libera safe. Mbalamu siza kwa mwenamwena jemuli imu kutiwe vienja ulo mwenamwena banyumiru wa chetukola naba siza msenteza wene mkula data wa mwene mkula angabe mkoze atuonda abo ngele chemusengo kubanga mwagala tuwagala nyo na echilala echikuru echenja ulo echilimu okuyigano kumanye bintuwe vikola amagezi muliro gajake wa munono okoreze walala bote nangete chinga sa kufana magezi obate chinga sana kufana kumanya goga ina katiso yesebo ne professor simu yangamba ekigendo okubeera ekizibu kugwe kyokka ni musajja wa bwongo atenga erijo dissecting ensonga zo etegerekeka naye nga Mike omusajja tali mu kwestudia bwe studio si bya kwestudia kano sikadala ka bya bufuzi yesebo yesebo tutandikira speed full figure okubanga asiba abuli amweba mu muvuma atenga ekabaka okuvuma yeah full figure okusokera ndala ekintu kyakola ekintu kyabukya kityamu nnyo kityamu nnyo kityamu nnyo I don't know why people ndi babera mu bulamu bwe buti inti obwo butalowoza mulundi gwa kubiri okumanya those guys ndi basirwe mirundi nga 10 full figure okumanya musirwe mirundi 10 Inti nze nakula muulizo bamba denga muulizo full figure akula muuliriza full figure nakula muuliriza full figure ekizibu kyabe kiri kimundi bwe bategeera tebategeera etere tebalitegeera bagenda kufanga tebategedde kyekyo kubanga lwaki ekyo kintu nkyogera olwenso president advisor tategeera ye tategeera kubanga ensonga esooka atera nnyo kwata akatabo ka misi guno n'agamba kufumiitiriza na kola kinalima nyindi akakatabo bwe yakasoma obulungi n'akategeera yaigo okufumiitiriza ekisooka full figure buli omu wano mu ggwanga kiriziganya ne full figure inti muvumi okitegeera inti muki muvumi kakati inti kabaka muki mukuvuma era ne government ndoza zezimu kugunde gundi passcode ezamuwesa ki omulimu naye I wonder why inti ye yerabira obudde obwo biki byazaakola n'abamulabiddeko kubanga nze budde buno bwenzija mu kamera eno manyi nti waliwo abantu abali ebweru abali mukunda birako mumanyiti mwali wabantu abali ebweru abali mukola ki abali mukunda birako abafuna ebintu ebyo byenjogera ne babitwala ngensonga abamu ne babijjamu ebirala so full figure bayani badenga nge kya kimanyi yani badamanya nti eyo mereje yasiga obaje yalima era namanya ne handlinga jaino handlinga mu abana abo eyo obuvunaanyizibwa nga takoze bwato kubana yese nga baamutirawo mu bulumi ekyo kyagezaako okubadi nakyalina out muba baamukola ebyo byeyandikoze kitegeeza senga tetulina full figure full figure nzikiriziganya nawe mu kubeera omusiru kubanga okubeera omusiru tekiri option kiriko mpaluza lenti omuntu enena bwaba musiru aba yazaalibwa musiru bubanga bumpi okitegeera nti tojja kukula tojja kukula oba okomyawo oba okoze eki oba okomyawo n'obwongo bwo ne bwe tunayogera ebintu bimeka tojja kutegeera olw'ensonga ekyo kyokkyokka ekintu kyandibadde kikuwafumiitiriza nti naye bano abaana bensiba nze ndi nti abakuuma tolina ky'okoze
gwe uliriza nyo video zo boba tosoa kwesengeja gwo omuntu nga we itwo mugezi oba omutegevu nga tosoa kusengeja mbeerazo no manya anti mu butufu nze nze omusale mwene nsonga kitegeeza ndo kufumitiriza akatabo na akatabo bakugataka akatabo akakamisi kigundu nene akote kakoze mulimu kwa yakasoma ko tete yakategera cyaka walolo bamufulumyanga akasoma vice versa kakari na ye furu figa omulimu ogo gukomye omulimu ogo gukomye mpozi ngo ina kusasula nza kisisu biranti bu government yinzo okuzanya oyo chief politics oho kukwato obwana obwogero obwogezi wali ku TikTok ne bukola be bukozi na kirala wali wono abamu abogero obwogezi nga ne biri politiko taina na nsonge yao taina na nsonge yao taina bigundi banda senior yao nti yesimbika ko so furu figa wegendereze nebintu byo ekitala kyo silisa munno nawe wenyini nyini kye kigendo kukola ki okukuta okitegeera muleka kusiga bintu obwana bunanti bumuvuma obwana bumuvuma kuba yeta demulai mulai kyezo okuvumiwa lwaki nze tebanvuma oba lwaki abala tebabavuma yasoso ekoyoko kuba sosolaiti no abantu banji bavudde ne bogira naye ate fulufiga ayina okubeera omukazi omugumu akazi toka ateka kubaneke kamudide it is same price to bujingo bujingo juzi wane bimubaddeko bye bintu bye bimubye yavuma seguni na amuvuma tata we na amuvuma tata we na amuvuma tata we nga ne bible jasoma te mugamba nga konti gendo teba nabi abakado bakole iki oba maleo nedda bakwate bulungi babalekere omulembo omuki omulala naye yeche kye ajya chikola ate baba mutandiko muvuma na alaganti yali special ya babuguru kakati ebintu ebyo si birungi ana agenda muguru pastor nze sifa yoku bagenda muguru sinza ino butabo naye gwe furu figa wegendereze muganda wa wegendereze kubanga bofukira omuntu ekizibu no omuntu akuno onyeze dagala atenga buli kizibu kuduzi kunsikuno katonda ayine dagala era ajazu kusayo omuntu gojo situ yake ekirui akukole ekintu kyo lifate werabide so stop that habit ogwo muzeko tokoze sabubi buyinza abo obuyinza yebwa kuti gumiki ya ina buyinza no asobola kubera na wantu ona ona wali wamufulo kubera nange ninako wendi ngabonsanga woto sulule oina kuita munze then tokoze sabubi ofisi yo ko offending abana babantu bana emwegendereze kubanga ekinyiga kyoteka omwana oyo bwata kudiza jakidiza muwalawo oba muganda muleka kwefura vumbi mwene insensi ya sisi ya mweka echo nkumaze kwefuru figa yesebo hands pro live bage manya gange atuteba musendaji haja tikalodo ngona gamba genda yo akulombo jeredwa ane bizibwo bibanga bikutambulira kaso kubanga tereza so kubanga gola mixa jo nembera eri aigwa mukowere so enamba kwezea ku screen buli kino cha yagala asobanga chikira ateka musendo kulaba nga tukutambuza ko wanu then Mike yabera ku kamera eyo nokulabanga video eno ogifuna unawo sinziro kubanga ogifuna wanda abera eri ensonga zino nayo kulabanga ekintu akitambira dala kakati tugende ku nsonga ya Shiba vude ya jize ya isizamu omimbi legend kale abamu gatugamba abasoka mu music mamuli katumba video saturating zenyo era mamuli katumba agamba singa afa amubanga bweliti Shiba oyo yajjo kubanga musi kiva kuki kwekiva kiva ku abali ku federation yo mu meeting em kama mulika tumba nga yimirira abeke ensonga zizayisawo ngo omuntu ashiba namugamba gwe toyita ento ina cho tugamba soko tule wansi which amamulika tumba ya feeling offended ashibono wenayo gedde kutayo gedde ko naba mu kubayimbi off on off the camera abasinga le bamukiriza atenge sawe no yemukulembeza atenga bali mukugeza koterereza bafuga te bamukiriza I wish seeing another blockbuster singa bibanga bitandise okubanga birabet ne songa ze ezama muri katumba zi yanja ndi Shiba no simu tumulungi nyo na kam ine isai now kakati Shiba ngo omuntu wabanga yasobodo college ekintu abantu ababamu nze bwe mbana ayogira ku muntu obana ayogira na nateka compromise eri omuntu in data proof beyond reasonable doubt nze zimala nganzo okwa outlining aguni opinions zanga yes sir first and foremost Shiba mukazi muna Rwanda ye mukazi muna Rwanda eyo association ya abana Rwanda boka okabe batudde kuki kumeza bias banja lizadi sifa yo kino echo kiringanga pilao munyama inti obunyama bebe kulbantan bebe kulbantan abo bali bameka basatu kati tuinako nina lozi ne tubako akankunda ne tubako noyo ne tubako no tumusinga ne Juliana mutoro wafe ne guni spicy ne edikenzo president wabo kati ekisokera dala kubuna Rwanda boyo
musubira obutaba na mpisa. Ekyoka kati mpisa si kyakwekanga. China mpisa, yeah. Ogutali no musango, tenkwata bubindi ate ndi tribal. Naye ogutali muki naturally musango ndi ekintu tudda ku buvoobo ne tukinoonyerezaako nti kiyinza kubanga kyavaawa okitegeera kino ekintu luno olumba olutulya lwakola ki lwavaawa nti wano tumanyi bulungi nti omusajja ng'omukulu ali myaka egyo abakitange abakitaawo abawakitaawo oli so abamu baba beetaaga obudde at least okubawaamuka akakisa likogonishoni eyo ng'abasajja abaludde muki mu kisaawo bwe kiba nga kigaanyi nje nkinoonyezesa mu ensobola okiteeka nga shiba kiri ku ggwanga lye okitegeera olw'ensonga obwo obusiru wano ffe tetubi entertaining okitegeera yalabyeko wano yalabyeko omuntu yenana wano ate naye kirala abantu abamu tebayiga kati shiba neebuuza bw'oba nga tosobola kumanya nti ffe bantu bangi nnyo wano abatukola obubi nga bakulu bwe bati oba tetwandyagadde twogere naye ate oluusi bwe boogera tuleka eddoboozi lyabwe ne likolaki ne liyitawo ekyo si kya wano eyo empisa ya shiba gye yakoze si yaki si ya muffe okitegeera eyo mpisa yaabwe yamanyi gye yakolaki gye yagijja atete omuntu alaba bimanyi ebyo bya tribalism anti mwagala babuulira mazima nkugambye ekyo ekiyisa si kyaffe todamubutamukkiririzaamu abasinga lwaki tebamukkiririzaamu olw'ensonga shiba nga ye ngayo omuntu nze ali reservant lwaki nti ye mwennyini nnyini ebintu bye abyerizaavingira ogutali muki musango kubeera nga yerizaavinga olw'ensonga nti nebwe ziba temperaments tulina temperaments ez'enjawulo nga oli kuloliki oba ki oba ki ne muzina endala states of gundi mental gundi okitegeera kati nzikiriziganya ne shiba okubeera nga ali reservant okubeera reservant tibakitegeeza ki nti olina ebintu bingi byojja okwerekereza n'okubeera omwogezi ennyo era nakyo kirina ebintu bingi enzigi zezikolaki zezikusambira so bw'aba nga ye tebamutegeera abamu olw'ensonga tosobola kunyonyola ku muntu bw'otakolaki gw'otategeeraera ku lunaku olwabaddewo nadisrespecting abamawulire nga bayita ba food mongers kakati shiba bwabanga nga balina otuusa information ye ekizibu ky'abantu abeesigaliza ebintu byabwe nga bo nti bagenda oluusi okuvaayo okwogera nga tebamanyi ki kye balina kukolaki kwogera oba ne kali ako obutasoma kajjamuko obutasoma bwe ekyo nakyo kiyawo kirala nti oli bw'aba akola statement nga yasoma noono ataasoma babaamu enjawulo kati nekijjamu nekine ng'obuntu bwe omutima gwabe ogwo omubi okubeera eri nga buli omu amulaba nga muyeekera kati ate n'agenda okuvaayo ne bamuwa omukisa okujja okubeera ng'akulembera abantu abalala weyabainti alina okwasociatinga n'abantu abalala abeeko ne byayogera eri kati omukisa ogwo we gujja gyali oluusi tamanya ki kyakukola ki kyakwogera kubanga abantu bagamba ba food monger be bamuyamba okwongerayo music we be bamuyambe gy'emisingi gya music there is no any other way gy'osobola kupromotinga music nga tofunye muntu ayongerayo ki music abamwongerayo be baani be banamawulire be baawula eddoboozi lyono kwoli eri omuntu oli akolaki awuliriza okitegeera so tayinza kwerabira bw'atyo madaala kwe bayise ekizibu ky'abo abaana nze sitegeera I don't know why people lwaki mufuuka nnyo ekizibu mu buntu obwo obutono owe ebyo ebintu by'okoze okoze ligasi oyagala music waasigale ng'akyali matu g'abantu oba oyagala bamwonoone oba olowooza nti ezo sente z'okoze zimala sente z'okoze tezimala muganda wange enkola ekawuka gy'osobola okuleka music wo asigale mu bantu kwe kuyisa obulungi abaki abantu kubanga n'abadde yandimwongeddeyo ng'ali ku puloguraamu ye ogenda kubulwa hiiti nabo bagaana omukola ki omukuba yadde okumwogerera yadde akantu konna wabereke kubaawo na muntu yenna nakuyita making sure ndi bw'oba obavuma kino kikuddira making sure ndi bw'oba obavuma kakasa nti omaze okukola ensawo emala okuvujjirira kiri wotabeere olw'ensonga nti entuuyo ezo zigenda kukusala kubanga ojja kubulwa omuntu agenda okwongerayo n'okuzza interest zo mu bantu so ebintu ebimu mubeere n'empisa empisa tezirina kye zikositinga okitegeera ezirina kye zikositinga omusajja bw'aba asazeewo ayogera abeeko nekyayogera muwe platform ayogere kiki kiki ennyo eyo federation ekusumbwa egenda vaawo munaku bbiri wangisebo egenda vaawo munaku bbiri nze nkubuule anti ensonga eri emu nti federation eyo terina misingi gimala kusobola kukola ki kuyimirirawo tesimbiddwa wansi ekintu ekyo kiri temporale simanyi oba temukiraba mwe bwemaira bamulaba musobola okumalawo ennaku ebbiri
bamwa mutikuba mutochi mula bande chindu cha machiso bulumala wawe nakubiri osegera tuchirinda tutekeka amasaga abiri tubale emyaka ebiri eja campaign jigwe tebajja kubajja kuba nomo ntebwali wo bagenda tandiko tu ensonga Baba batandise ndi ono ayombye nono oli agenda yomba noli noli agenda yomba noli ekirala akashiko kalika abantu abali arrogant ngoyo akashiko kalika abantu abali arrogant ate bonano obutasoma abo abebo nabona babujeri amaloga abo manyi buli kasera amaloga ba mu levels za wagu kakati omuntu bwatyo aba muzibu nnyo naye kati obo bwe buzibu obumu kwe kwe kubi boyaita self educated illiterate kati anti yawo bwe buzibu awe wabo buzibu obukola ki obusinga ne bwana akyogere mirundi nga akisiga omunye mirundi emekane sukari oto ajja sigala anti ali down ne wangu badana yete kawachi waguru so kyengamba shiba tereza mumbeerazo faba mtu nyumi tubale tunyumirwa byokola Okisegera, techikujia ako buyinza abo, techikujia ako muziki wo, gukoze, nga atunyumira, kuba mulungi. Nga tuleka shiba, tumalilize ne, umukulu ya video na agamba antie, ya kuba isi maichuli ya masasi, ne, akasende kaka banja, tuatuse tutia wano doktor. Akakati ensongeri ye mundi, oya ya kuba isi maichuli ya masasi na agamba, akasende akabanja, tatusiri wali yako. Tatusiri wali yako, agende mukabu yonjo, uruwe ensonga. Yes. Oyo gai, taina. Ainda nokuba si mukuba ngataida cha chimanyiko nga just ebintu byayagala just ku recognition aina bibye byaisao nga aina bibye byaisao ne kirala einzo okuba yali diversion sole to say so kubanga diversion yafuka diversion naye wali we kintu ekyali kitambula then yo guy natandika okwasa maybe ebintu byakola ki byayasama and of which gwe tukunonya fenga koti yabantu tukunonya temujja kutta bantu mumale mwewanire muki mu kamera Era buli amukwata ko buli avunanyizibwa inaina ku nsonga eyo amugambe tumwekola ki tumwetaaga ate wona jira yo face owedde file te tande file na yote na vayo file msajja yavuddeyo anti file tena vayo omusajja yavuddeyo naye bana amukwata tebagena mukwata okisegera tebagena tade mukabe akigeza ira zensi anti te yayera ze yalaze ko masogoka kati mpozi bakuba mukwate ekifana nche munye yeba kitwale bagene bachi screening noyo technology oluisi tuinzo okubate tumuina ne government inzo okubanga teli bwino kola ngatalimu kakali chetu andibade tukola okunonyereza okusoka bakwate egundi gundi ze ai gundi bulo emunye ze baso omufunya kumunye baso bola baso omu identifying babaye yambisizo omuntu nga amanyi bulungi so tienji tobolo okugamba oyo mutemu Obutakkaanya bwabwe tukkiriziganya nabwo mu butemu bwabwe. Naye ate aleke kutwesibako nnyo. Okitegeera. Bw'aba wuli ayagala nnyo okweggyayo nga ye omuntu aveeyo atwirage tumanye engeri bwe tubayinza okubayamba ffe ng'abaki. Ng'abantu. N'ekirala bw'oba oddamu okwogera yogera amasasi ge wamukuba. Nawe wagamukubira. Tukugamba tumanye nti twogera ku muntu owaddala. Alina okuba nga yalimu eyo yinsi. Kigyeko otugambe ffe tetukulinaako gwe buzibu. Twagala ono yakolaki. Yakutuma yatutira omuntu waffe. Bw'oba oyagala tumukusasulire nga bw'atakusasula. Bwe tugambe ekintu. Wagala kati ye mumusasule. Ye tumukuyambe tumukusasule. Akasende kagwe. Gwe gamba ojja kuba na muzira nnyonyo yote tulwali najja kukonako. Olaba wana sabiti yafudde naye yafudde ng'omusajja omuzira. Oyinza okina fuyo ekyo naye nga kintu ky'amaanyi nnyo. Gwe kira vaayo otugambe nti kulayije yantumye obaani sigambye nti kulayije bugereza. Kasalamu. Sigambye nti kulayije ye yakutumye. Ogambe nti gundi ye yantumye gundi oba obaani. Then bw'omala gwe kyogera. Sirika bobo yagabu 10 tujja kufuna yabantu nga 10 abasulwa nawe muki mu nyumba okukuma omuzira wafu sebo okitegeera leka va mu kamera ebyo byokwekweka bobo yagala tumanye vayo tumanye ekirala tujja mu kusasulira oyo yenna nga amateeka bagakola ki nga bwe galagira ate ekirala okutuka kasa ffe ba intellectual nti kyoyogera kituufu tuwaayoko ku bimu ebyaliwo ng'omukola ki ngomudda kubanga buli muntu yena asobola okira iminga ekyo totumalira budde obreak mailing obwongo bwobuno obwana obuto buli ku social media obulaba buli kimu ne bukibuukira yesebo kati gwe wetataganye enkola enonyereza ya government kakati wegendereze muganda wange weefuge bwoba totuyambe bwobona atuyamba tuyambe kyekyo
Dr. Tumalizi. Federation. Hey. Federation. Federation. Bobby Wine in Abakone Chayo. Yes, Bobby Wine. Even to every Gambia, I get. I've been a Quereza. Kakati. Bobby Wine Tajikidis, Amelos, Antivano, Baluo Kubanga. Baku Wachin to Chino, Rukaba Galokwanga Bamanafia. Tumalizi Nature. Kakati and Song Eriemu. Bobby Wine Oxinzida at Nechino got in Chibagamba before Gasina Yogi. Cutting ends the political. Ate mungwata bubi. Oyalo baju kizando gina pili. Kati ate mungwata bubi ate mutaniko kumanyira. Sisi wa dalali ya mu. Ekisoka, Bobi Wine chechi mukola. Ngenda kuisiza mu bufunze. Bobi Wine kibina chabi ya bufunze. Chikiriza okujako obukulembezo wale mera kweda. Muntebe nga chikoze seza machi. Semateka. Semateka we guanga. So, oyo yabuchi. Ye Bobi Wine ni kibina chechi. Principle. Che ya gunja o che baita nubu. Now, Bobi Wine chi kya kirese kyo kubera nga alitomenting Bobi Wine ekisokera dala obongo bwaine ekiroto nti amanyi gali muchi mu bantu alowoza nti abantu basobola okuva one day one time naba mobilizing naba kunga ne bagenda ku ngudo ne babanje bugwanga lyabo ekyo kimu kya kubiri Bobi Wine yenga ye president president wanupu aine ekiro kati aine ekiroto ekyo naye kankuzeeko emabega nga akalutu kyali mu kalulu. Bobi Wine eggwanga lino lyalina abasajja abanene wabanda bana. Abasajja waliwo gundi Kizito Lwanga ne wabaawo ne Sheikh Muzata ne wabaawo ne Yona Lwanga ne wabaawo ne Bobi Wine. Nga abasajja abo tuba abalinamu essuubi ddene olw'ensonga baali basobola okubeera nga bakunga ekyebibiina by'abantu okuva mu nsonda ezaaki ez'enjawulo. Kati trust ye yali nnyo kuwaba abasajja nga tunuulidde abo abasajja aga mapeesa nga bwe ngasomye n'amalala gesita kisobodde kwogera nga amanyi nti bano bwe banaayogera jjukira tubajjukirako ebigambo byabwe byali tebizika mabega kati bwe baagira abasajja abo ne bafuna obuki obuzibu ne bafanga eggwanga bwe mukimanya nti abantu abo baakola ki baafa kati eggwanga lyabulwa abantu abasobola okwogera ekintu ne kikola ki ne kikola oba mu basiraamu oba mu bakwatuliki abaana abo oba abantu webatu eggwanga liri mukola bantu baki balala kakati awo mu kukola abantu abalala omuntu yenna nabo alemererwa kicha zaawo ajukira waka Bobi Wine yebwa ajukira agamba nti kiche chinkola ye influence ya music tobola bandi Bobi Wine yoe kati obudde buno bwamaze okulemererwa bwoba bwekiringa bwekiremyeno aina kudda muki mu music. Kakati music jukira atuka mu bantu bachi banji bobato wagira David Lutalo oli awagira Fik fa Mike bonna bonna bwe basi tukane bagatta amanyi basobola okubako ne kintu kyebakola ki kyebakola nga ate music yazala ki Bobi Wine kakati music wabanga yazala Bobi Wine kiki ne kibao Bobi Wine agamba nti mu bwongo bwenze ndowooza these are my own opinion mu bwongo bwe Bobi Wine agamba nti ne waka wemba dance gazange waka nawo batwalawo kati kitegeeza ki nti omusajja atandise okubeera nga yeeyambisa enzizi ze yasima nga kwajja amazzi n'anywa n'akkuta n'amukola ki n'amukuba kati bannamadiini bali abaali abamanya bali tebayisikamu maaso bwe baavaawo enzizi ezimu zaaziba endala omusajja azeeyambisa nga bw'akola ki bw'ayagala kakati Bobi Wine awo wava obuki obuzibu nti trust ye abadde agiina mu banne kati ato omusajja bw'abagamba nti mujje tukoleyo akakukulu tumanye ebizibu byammwe kitegeeza ki nti bw'akugamba nti tumanye ebizibu byammwe ogenda tandika ogenda maaso ge oyogere ebizibu byo akugambe nti ku bizibu byo ngenda kukolako hahafu nkusuubiza mu myaka bwegi titugendagenda tukola ki tutereeza mpolampola nga ye bwe yeekuumira mu buki mu buyinza kati mu kwekuumira mu buyinza nga buli wandibadde ogezaako okwogera oba okulwana nga bagamba naye omusajja yatuyita n'atubuuza kiki ekikola ki banno bennyininnyini be bakufuukira ekiki ekizibu kati Bobi Wine mu nsonga eyo alina okubeera nga mu butuufu kimuyina omumuyisa obuki obubi olw'ensonga nti ekirooto ki ekyokubeera nga anunula ye eggwanga akyakiina ate abadde akiina mu famire ye ya music okusookera ddala n'okweyongerayo mu bifo byonna byonna w'abisuubira ate alaba nti ekibiina ekyo kimukola ki bakimutwalako kakali Bobi Wine nze simunenya kukola eyo statement kubanga a half of a truth is a lie
Inti o achirundu tundu kya mazima buba buki bulimba. Bwe senga tugamba inti bano tubakirize ngafa abanupo obanga bali abanupo. Inti tubakirize bagende. Baliyeko n'omubi badde. Omubi agenda bayigiriza nti omunyigirira bwerere sali mubi. Kitegeeza tugenda kubeera n'endowooza z'abantu zino mmeka? Bbiri. Mu budde buno obwegwanga okubeera nga linoonya okugatta amaanyi. Kitegeeza tekigenda tukola ki? Tekigenda tuyamba. So mu nsonga eno mbadde mbagamba nti Bobi Wine statement yakoze yabadde ki? Yabadde ntuufu 100% politically ne musically. N'ekirala n'ateekako nti kati abawadde banga tono agenda labanga ekisaawe kya music oba industry oba gikoze eki bagitanishinze ngekoze eki eweddewo ekyo nkikiriziganya naye nti government eno tujirabye nnyo mu bintu ebyenjawulo sectors ezenjawulo nti bwemala okukozesa there is no more kyekiri ezezimu ku ansa bulijjo ze nkugamba ezekibiina ekyo ekyakola ki ekyatandika kiyina ensonga kyagala ndowooza okuyisa omwana okitegeera kiyina omwana gwe bayagala kiyiseewo okitegeera so kyensobola okubagamba nti ekibiina kyo tekirina bulamu tekirina oxygen kiri mu time bad kyetaaga silinda ezigendo kiwanirya nga kimaze okukola ki okugenda naye bo tebaswala era bajja beerawo gavumenti eno ne bebe etambuza okugulu kumwesigala ekola ki etambula so amaanyi balina maki mangi nti ne bwoba tobawagidde basigala bakola ki batambula so kakati ekibiina kabamalo kikozesa era mwe mwenamwe n'engalabiza mu abaazi tuteyo kabamalo bakozesa bulungi kiri kiyitewo muto omwana wammwe mumalo mukola bye mukoze then mwe mumale mwe bamalo okuyisaawo ekyabwe namwe mulyoke muterere mu layini mbagambye ayina ekibuuzo buuzo ojja kuyita mu comment section ombuuze omukulu najja kuba abintuusaako naye nga Bobi Wine okusinziira ebyo byebimu kubimukola ebyo byebimu ku trust mwe bannayuganda gy'abayinamu namwe ba artist banne buli lw'okikola ekyo jjukira ekyo kyeggambye nti trust gy'ayina mummwe mmwe be yasiga zakat mmwe musobola okwogera eggwanga lino nti bwe bawulira nti fik fa mike abadde basazeewo beekutebe bati bagenda ku state square afudde kibakitegeeza nti abantu bajja kutaamuuka mu nkola ye mweye endowooza ennyangu ey'okulowooza nti afuna obuki obukulembeze mu nkola ye eyo nyinza okubasikiriziganya nayo naye ate ekyo nakyo tujja kigendako oluki olulala wabula eyo y'ensonga lwaki ye Bobi Wine akola ki ayinza okuba ayogera ekintu ekyo n'ekirala ekituufu kiri nti tekirina bulamu tekirina okisijeni okujjako mu kitegekere sirinda mujja kiteze mugendo kiteekako nga mumaze okakasa nti ekibiina tekirina bulamu it is no more tekiriyo tekijja nakubaayo jasi kabayiseewo sente bano abaana abali ku topu baliyeeko baba edikenzo batuukiza ebirooto bakola abagagga baabwe bebamanyi okitegedde kyekyo tujja kukoma olwale dokita sibula abantu yes kati okusookera ddala mbaagala nnyo mbaagala nnyo mwebale nnyo okuwagira amalwaliro gaffe yonna gye gali awka medical center ne state medical centers wetoloola ekibuga Busunji Oima Road mwebale nnyo okutuwagira mwebale mbaagala nnyo mwebali eddala.